bw'eriba ettaka lya family era amateeka gakkiriza okuwandiisa ettaka ng'erya family tusobola odiyita trust nti bano balikuumye ku lwa family ne bataliwandiisa nga bassekinnoomu ekyo nakyo tukyetegeeze nti amateeka gakikkiriza okuliwandiisa nga family. Ekyokusatu obwannannyini obusukka omuntu omu ndaze ekiti kiri ekisooka nti bukyuka butereevu ne buddira oyo asigadde naye waliwo akawaayiro musobola okwewandiisa ne mugamba nti ne muteekako buli omu omugabo gwe ne tugamba omwami n'omukyala baaguze ettaka naye omukyala alina bitundu 5 ku 10 n'omwami 5 ku 10 awo omu ku bo bw'afa tekifuuka ky'oli asigadde. N'olwekyo gwayagala omugabo gubeere ku kakasa nti okiwandiisa mu mateeka nti ono alinako mugabo kuba ettaka mwaguze kakadde kamu oni alese emitwalo 10 ng'olese emitwalo 9 kitegeeza omugabo gwe guli ku mitwalo 10 naawe omugabo gwe guli ku mitwalo 9 n'olwekyo muwandiise nti omugabo guli bwe gutyo. Kakati bw'abanga omu ku mmwe afudde buli omu afuna omusika ow'ekitundu kye. Tukyetegereze n'olwekyo obwannannyini naye singa temuwandikako bigambo ebyo nti omugabo ono alina gwenkanankana oba bwe guti amateeka gatunuulira nti singa ebigambo tebibaako kitegeeza abantu bonna baali bakola ki baali bannannyini nga obwannannyini buli bwenasobola okwogerako nga afudde alekera asigaddewo. Era amateeka gatunuulira nnyo circumstances oba embeera nti mu kwewandiisa liyinza okuba nga lyasukka ne libeera lya lusiba Ssaalongo Lusiba yekka oluvannyuma ne balaba nga likyuka ne ligendako Ssaalongo Lusiba n'omuntu omulala w'omukyala kati bwe bakaayana kooti yeetegereza nti obwannannyini tebwatandika mu kiseera kyekimu n'olwekyo liyinza okubeera nga ettaka lyali lya Lusiba yekka. Kooti etunulya embeera eriwo so okuyitamu oba okumatiriza kooti nti mwenna ettaka lyali lyammwe nga mwenkanyankanya omugabo ebigambo birina okubaako oba nga mwaliwandiisa ekiseera kyekimu endagaano kyekimu mwatuka okuwandiisa mu mateeka nga kyekimu mwagula lunaku leero awo kooti emanya era neeramula amateeka negalamula nti lyali lyammwe kyenkanyi. So njagadde ekyo tukitegeere amateeka gatulamula gatya tusobole okutegeera obwannannyini obusukka omuntu omu.